Omugechilo chalero, speaker Bamukutte Atunda Yomwana bamujemu Ensigo, abuli doluvuganya bagala sawa minister agende mu komera, Yuganda Emmeze Rwanda mu koti. Kumulidane Rwanda, bandabia ufusa abuli doluvuganya government bali nye mchoto, bagala sawa minister wa Bungereza Boris Johnson, agenda okuchala mu gwange lyo atukeko mu makomera omukulembezi wa Rwanda meje jino po kagame jia sibile mbikumi nebikumi bia bandabia ufuzi neba na maulile abakungu abasoba mu nkumi etano kuva mu mwanga atano mwana agali mu luseo lumu ne Bungereza bakungande mu kibuga Kigali ekya Rwanda okwetaba mu lukungana taba mwanga olw'omukago gwa Commonwealth. Waliwo enkungaane zaasoosewo okuva Sunday ewedde era mu nkungaane ezo abantu ab'enjawulo abalina ensonga ezibanyiga omwe mbaziyisiriza. Victoire Ingabire, munnabyabufuzi omugundiivu ow'ekibiina kya Omurinzi Party y'omu ku bakangudde ku ddoboozi agambye nti omukago gwa Commonwealth gulina emiramwa emikulu ennyo gamba ng'enfuga eya demokulasiya, enfuga ey'amateeka n'eddembe ly'obuntu ne Rwanda gye bawadde omukisa okuteekateeka olukungaana lwa Kyogamu ku mulundi guno bino yabivaako dda. Agambye nti ab'oludda oluvuganya gavumenti bannamawulire entoko Rwanda yabaggalira dda kwe kusaba omukulembeze wa Bungereza Boris Johnson awobeko olubu lw'ekigere mu makomera ago akasibye ayogera. Olukungaana lwa Kyogamu luggulwawo mu butongole enkya ku lwokutaano mu kibuga Kigali ekya Rwanda era abakulembeze mawanga ataano mwana gannamukago bakalidde dda mu ggwanga eryo. Mubanja umwe muli ne President Yoweri Kaguta Museven wa Uganda era y'omu ku basuubirwa okulwogereramu okusinziira ku kirunda Farouk amyuka omwogezi wa makago ba Pulezidenti. Pulezidenti asitudde enkya lya leero n'agenda ekibuga kya Rwanda ekikulu Kigali okwegatta ku bakulembeze abalala abali kwetaba mu lukungaana lwa Kyogamu. Pulezidenti Museven y'omu ku bapulezidenti aba East Africa era omu ku basuubirwa okuba abasaale mu kubaganya ebirowoozo mu lukungaana olwo lwa Kyogamu luli e Rwanda. Nankubadde Rwanda teyali twali lya Bungereza naye yeegatta ku mukago gwa Commonwealth mu mwaka 2009. Rwanda yasooka kufugibwa Bugirimaani naye oluvannyuma lwa Sematale yasooka yaliwo mu 1918 okutuukira ddala mu 1919. Germany yafiirwa amatwala agamu mangi ddala nga ne Rwanda mwe yali etwala eryo kwekuddira Belgium oba giyite Bubiligi. Ebyo nga bikyali bityo kkooti eteewuluza ensonga z'amawanga gannamukago g'obuvanjuba bwa Afrika etuula mu kibuga Arusha ekya Tanzania evumiridde nnyo Rwanda kiyakola okuggala ensalo zaayo ne Uganda mu mwaka 2019 nti ekikolwa ekyo kyali tekisaana era tekyali kya bugunjufu n'akamukoka. Abalamuzi bataano aba kkooti eno nga bakulembeddwa Yohani Masara bakaanyizza bukuyege nti Rwanda yatyoboola nnyo endagaano y'omukago gwa East African Community bwe yalemesa bannansi baayo okwetaaya ate ne kugira ne bannayuganda okusala okudda ewaayo. Abalamuzi abalala abagwadde mu mitambo ya Francis Nyawelo, Charles Nyachae, Richard Muhumuza ne Richard Wejuli. Munnamateeka wa Uganda Stephen Karalgi yaddukira mu kkooti eyo n'awaabira Rwanda ng'agiwakanya kiyakola okuggala ensalo abantu bamanga gombiriri ne bamala ebbanga nga babonaabona si kyokka naye n'ebyenfuna ne bigootaana. Kanali omusango yagwabanga ennaku z'omwezi 5 Apuli 2019 n'asaba kkooti yeeveyo obukuukuubire ekome ku Rwanda era eyatule nti bye yakola byonna byali bya bumenyi bw'amateeka nga bikontana n'ebyakkaanyizibwako mu ndagaano y'omukago gwa East African Community. Abalamuzi mu nsala yaabwe ebadde egobererwa ku mukutu ogwa Zoom balagidde Rwanda okuva na leero etandike ng'okussa ekitiibwa mu ebyo ebyakkaanyizibwako mu ndagaano ya East Africa. Rwanda yaggala ensalo ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi gwali gwakubiri omwaka 2019 olwo neewera omuntu yenna asala okuva ku ludda olwa Uganda yadde afulume ewa Rwanda okudda mu Uganda. Munnamateeka Stephen Kalali asanyukidde ensalo ya kkooti eyo n'agamba nti ensalo yeesaanye ebeere okulabula eri amawanga amalala nti kikulu nnyo okussa ekitiibwa mu ndagaano eziba zikoleddwa. Kkooti evuddeyo negamba gavumenti ya Rwanda ng'eyita mu pulezidenti waabwe n'abantu abalala okugezaako okugira abannansi okutambula okujja mu Uganda oba abannayuganda otambula okudda mu nsi ya Rwanda kyali kikontana n'akawaayiro oba protocol gye tuyita protocol on free movement of persons and goods. Era kkooti evuddeyo nekondeminga ekikolwa ekyo negamba nti oba omuntu yenna ayina rayito banta atambula n'ava mu nsi endala
na dane mwusi endala as long as afulfilinga ebimwetaagi wabula kooti enegenze okulamula omusango ogwo nga Rwanda yejjulula dda neggula ensalo amakubo gonna agayingira n'okufuluma ekyanika Gatuna ne mu nsozi z'emirama. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusibwa ku nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi nana tumukomezaawo mu cupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'ato gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mpazo, nezifuno buomi obusukurumu. Sako Sahara Tangawizi Tea, amajani agawachaiwe dekende, na yena afuno buomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS, ngabili maduka gona. Abantu abalina emigabo emingi mu kampuni tebateekeddwa kunyigiriza balala nga munnamateeka Jody Mbabaali bw'annyonnyola. Kampuni yonna ebeera n'obwannannyini. Obwannannyini obwo bubeera mu bantu. Mumateka babaita ba shareholders. Ba shareholders abo mulimu betuita majority shareholders ne minority shareholders. Majority kitegeze baina shares nyingi, minority baina bu share butono. Naye te kitegeza nti bali abaine nyingi ba majority shareholders baina okunyigirizo bokufugaza bana baina bu shares obutono. Eteka bana baina bu shares obutono libawa amanyi n'olukusa okwekubira enduru. Ewali just of companies singa bano baba bafufu Gaza akachio kegwanga kebye taka akayitibwa Uganda Land Commission kerali kilivu olaba fera abeyonge debulirucha okuli bannamateeka bennyini ne bakayungirizi abaguyaguya akakiika ako abakozesa ebiwandiika ebijingirire ebibawa obuyinza okubanja n'okufuna ensimbi z'ettaka gavumenti liba yatwala ku bbanja. Daniel Mugulusi atekira Uganda Land Commission asinzide mukachoka parliament ya kalondole ntambuza emirimu bitongole bya government akamanyiddwa ennyo nga kosase n'agamba nti ensimbi mpitirivu ezigendera mu bufere obwo kubanga nabo ng'akakiiko oba ekitongole oluusi besanga nga tebalina busobozi bunoonyereza ku biwandiiko abantu abo bebatwalira okubanja ensimbi. Olwaliira akakiiko kakosase kazudde nti bannamateeka ba kampuni ya Lubegandi Buzibira Company Advocates bakozesa obufere okwaliyo mu kujingirira ebinkumu eby'abantu n'okujingajinga ebiwandiiko bya kkooti ne bafuninako ensimbi obuwumbi obubiri. Ensimbi zino bannamateeka aba Lubegandi Company Advocates baazifuna oluvannyuma lw'okudyekadyeka omukyala omukadde Natalia Namuli ow'e Kagadi n'ateeka omukono ku biwandiiko ebyaba obuyinza okubanja ssente obuwumbi obubiri nje ne batamukombeyadde nnusu. Joel Ssenyonyi bw'abuuza ezzengeri akakiiko kano ak'ebyettaka gye keetegerezaamu oba ebiwandiiko bya bannamateeka ne bakayungulizi be batwala bituufu agambye nti obukugu oluusi nabo baba na butono. Agambye nti bannamateeka bano be balagira n'akakiiko ako wa ab'okuteeka ensimbi ng'ebiseera ebisinga obungi balagira ziteekebwe ku akawunta zaabwe nga bannamateeka waba akayungirizi. Mr. Mbusi, you said that ULC was advised to pay to the law firm in this particular claimant's case. Who advised ULC? It is the applicant, the claimant herself. Of course, the advice comes through those documents I talked about, the powers of attorney and those other letters which come from lawyers. Daniel Muguru Saburi Dabaka, nti okunoonyereza akajuka parliament kano kwe kaliko, kuba wadde ekyokuyiga ky'amaanyi nnyo. Era bakukyusa mu nkola akakiiko kano era keemulugunyiza ku mabanja ageeyongera buli olukya ag'abantu abanja gavumenti ensimbi zaabwe olw'ettaka. Daniel Mugulusa agambye nti omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 bwe gwaggweerako nga bannansi baali babanja akakiiko ako ensimbi ezisoba mu buwumbi 10 wabula ekyewunyisa ate ensimbi gavumenti zeewa akakiiko kano okusasula abantu abo teziwera buwumbi 30 ate nazo yazisala ebitundu kumpi ana ku buli 10 mu mwaka ogwo. Daniel Mugulusa agambye nti gavumenti obutateekawo nsimbi zimala okusasula abantu abo kye kivaako n'abantu abamu okukozesa olukujukuju omuli okutuukirira abakulu n'abalala ne bakozesa bannamateeka ne bakayungirizi nga mwabo mwe mujjira n'abafere. As you saw in the Auditor General's report, the areas that were captured there were about 160 billion. And yet what we received for the entire year is about 30 billion.
Abatuuze ku kyalo Kimeyero mu ggombola y'Ejivukula mu disitulikiti y'e Namutumba mu Busoga bakakanye ku be bateebereza okuba ababbi b'ente babakubye emizibu era okukakala omu afiriddewo. Fred Kirabira, Katwaga v. Busoga. Omuntu omu ategeerekese nga wali omu Jimmy yattiddwa ate abalala babiri bwe babadde bagezaako okubba ente babakubye emizibu ne baddusibwa mu ddwaliro erya Nsinze Health Center 4 nga biwala ttaka. Omwogezi wa poliisi mu Busoga East ASP Nandawula Diana akakasiza ettemu lino n'agamba nti abapookya n'ebisago mu ddwaliro kwe kuli Mulunda Tom w'Ejjebukulu 39 n'ebyogera Sam ng'aweza emyaka 28 afaani Nandawula avudeyo n'avumirira nnyo ekikolo ky'okutwalira amateeka mu ngalo n'awo abatuuze amagezi nti buli gwe beekengera okubamenyi w'amateeka bategeeze nga poliisi esooka enoonyereze. Alaze n'okutya olw'ebikolo by'emmenyi b'amateeka naddala obubbi ebijja byeyongera mu DC Namutumba bw'atyo n'asaba abazadde bakome ku baana baabwe abatigomye ebyalo n'okusuza abatuuze ku tebuukye. Abawadde n'amagezi bazzewo enkola ey'amayumba 10 n'agamba nti oboolyawo yaakuyambako okutebenkeza ebitundu. Omulambo poliisi eguggyewo ne gutwala mu ggwanika ly'eddwaliro na Mutumba nga bagenda mu maaso n'oggwayo nga bulijjo ogw'okunoonyereza. Ku lwakya bbaasi Radio Uganda ey'obujajja, Radio ekyasinze mu zonna, Fred Kirabira, Namutumba, Busoga. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Olukiiko oluteekateeka emipiira gy'ebika by'Abaganda omupiira ogw'ebigere lukakasizza nti emipiira giddamu okuzannyibwa ku bbalaza ssabbiiti ejja nga 27 era ku olwo entalaganya yakuttunkana enkerebwe mu kisaawe kya Kabaka Kyabaggu ewakiso. Ku lwokubiri nga 28 namuŋŋoona yakuttunkana enkejje era ku kisaawe kya Kabaka Kyabaggu enkusu n'omutima omuyanja ekawanda mu kisaawe kya Kawanda SS. Ku lwokusatu nga 29 engabi ennyunga yakuzannya n'ennyonyi Nnyange ku Kawanda SS. Ate ku lwokunange nakusomeza 3 omutima omusajji gwa kutunkana envubu ku Kawanda SS. Era emipiira gyonna gyakutandika saawa 10 ez'olweggulo. Emipiira gino gye gigenda okuggulawo omutendera ogw'okusunsulamu ogw'okusunsulamu olw'ebika 8 ebinaabiyiseewo byakwegatta ku birala 24 okugenda ku mutendera ogwa ttiimu 32. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Omubaka wa Paalamenti omukukutivu Nigeria Emberenge Mugagidde bamukwatidde Bungereza ne mukyala we nga baliko omwana gwe bagenda okuguza abagagga beeyo bamuggyemu ebitundu by'omubiri eby'omunda beefunire obwanana bw'ensimbi. Musajja mukulu agudde ku kyokya ye Ike Ekwere Madu wa myaka 6 egy'obukulu era ng'oggyeko eky'okuba omubaka wa Paalamenti yaliko omumyuka wa sipiika ebisanja 3 biramba mu lukiiko olukulu Senate okuva mu 2007 okutuuka 2017. Ono nno munnamateeka omutendeke era munnabyabufuzi omugundiivu abadde mubaka wa Paalamenti okuviira ddala mu 2003. Bamukutte ne kabiyita we Beatrice na Neka Ekwere Madu wa myaka 5-5 egy'obukulu era kitegeezeddwa nti bano kyandibanga eky'okutunda abaana mu bazungu babadde baagifuula bizinensi mwe banoga obutisimbe bw'ensimbi. Poliisi ya Bungereza baguddeko eyo nga basaliikiriza n'omwana atannaba kutegeka myaka gye. Kyokka ye omwana gwe banunudde poliisi emukwasizza bagenda okugira nga bamulabirira abakwate essaawa yonna bagenda kusimbibwa mu kkooti z'e Bungereza bavunaanibwa ogw'okukuusa omwana n'ekigendererwa eky'okumutunda bamuggyemu ebitundu eby'omunda. Poliisi y'e Bungereza egambye nti baali baagibagulizaako dda nti waliwo bakaddugala abaagifuula bizinensi okukuusizanga abaana e Bulaaya eyo nno gye ng'ekigendererwa kyabwe kyakubakolamu ssente ng'okusinga babakuulamu ensigo, ebibumba n'ebitundu ebirala eby'omugaso ne babiguza abagagga beeyo. Banaffe agessaawa zino ngamaliza mbufunze. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akunze Obuganda bwonna okuggwera mu ssaza lya Bene Buddu olw'omukaaga luno okubugiriza Nnamunswa. Asiimye okulabikako eri Obuganda nga aggulawo empaka z'empiira gy'amasaza mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds. Ku muliraano e Rwanda, bannabyabufuzi ab'oludda oluvuganya balinnye mu kyoto baagala ssaabaminisita wa Bungereza Boris Johnson agenda okukyala mu ggwanga eryatuukeko mu makomera omukulembeze wa Rwanda Paul Kagame gye yasibira 10 za bannabyabufuzi ne bannamawulire abatakkaanya naye.
Kooti eteuluze nsonga eteuluze misangu jamanga gandamukago gwa buvanjo bwa Afrika etula mu kibuga Arusha kya Tanzania evumiridde nnyo Rwanda kye yakola okugala ensalo zaayo ne Uganda mu 2019 tekikolwa ekyo tekyali kya bugunjufu. Mbaka wa parliament yomo Mukukuti vwa Nigeria mberenge mgagide Bamukutte Bungereza ne mukyala we nga baliko omwana gwe bagenda okuguza abagagga be bamuggyemu ebitundu by'omubiri eby'omunda befunira obwanana bw'ensimbi. Nge mawulire ekito kya leero agunde gundo omuterega.